Olutalo lw'okubanja Ssaabasajja Kabaka n'okumuyigga wa yonna gy'ali lugenze mu maaso n'okulanda nga n'olunaku olwaleero Ssaabasumba w'e Kampala Kitaffe mu Katonda Ssaabasumba Ssemwogere Paul Ssemwogere olunaku olwaleero ayingidde mu struggle Bannayuganda abangi gye tulimu ey'okubanja Ssaabasajja Kabaka waffe era nga twongera obajjukiza n'okubategeeza nti olutalo lw'okubanja Ssaabasajja Kabaka baganda bange lugenda maaso n'oku n'okukola ki n'okugenda lugenda mu maaso ate lugejja bugezi. Twongera obajjukiza nti omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga yeeziikiriza n'akola ebibye by'ayagala n'ayagala okwefuula Kabaka wa kuno era buli kimu ky'akikola takyawa Ssaabasajja Kabaka kitiibwa wabula buli kimu ky'akikola akikola nga ye. Amazeewo ebyobuwangwa byonna, ebyobuwangwa byonna byonna abitunze abimazeewo kwegamba ali ku benefit ye nga ye wabula tali ku ggwe Munnayuganda oba ggwe Omuganda ayagala Buganda. Eno Ssaabasumba gy'avudde n'afuna ebibuuzo n'alabamba nti abantu bangi balaba ennaku zino ku mitimbagano egy'enjawulo nga ekiriwo okubanja Ssaabasajja Kabaka naye n'asalawo ayongere eddoboozi lye ku lya Bannayuganda abo ababanja okulaba Kabaka waabwe ng'asaba Katikkiro Charles Peter Mayiga abuulire abantu wa Ssaabasajja Kabaka ewatuufu waali era abuulire abantu ekituufu ekiruma Ssaabasajja Kabaka. Tweyanzizza nnyo Kitaffe mu Katonda Paul Bishop Paul Ssemwogerere okuba nga ogasse eddoboozi lyo ku lya Bannayuganda, ogasse eddoboozi lyo ku ly'abantu era tusuubira nti amaloboozi gano agavaayo ag'enjawulo, amaloboozi gano agatandise okuba nga gayitingana mu mbeera emu oba endala gajja kuvaamu eky'enjawulo era Kabaka waffe ajja kuba anunulwa kye tuyinza okubagamba naye nga tweyanzizza tweyanzeege. Bannayuganda obudde buno Uganda weeri si weerina okubeera. Oba buli omu weyali agisuubira evuddewo esusseewo. Tuli ku nsonga nnyingi nnyo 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 mu ggwanga Uganda omuli okubanja Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri, omuli okubanja obukulembeze bwaffe Victoria yaffe eyatwalibwa, omuli okubanja baganda baffe abaabuzibwawo, omuli okulaba mbu nno obutemu busukkiridde buli kaseera. Wano wennyini nnyini we nsabira Omunnayuganda yenna yenna akyalina endowooza nti Uganda w'agisuubira weeri. Mukwano nkusaba otuule ofumiitirize ate era otegeere. Bannayuganda ffenna ffenna nga twesibye mu madiini ng'eddiini ze tubadde tukulembeza ng'era ddiini ze tumanyi nti nno kintu kya muwendo nnyo gye tuli era ng'eddiini tukimanyi bulungi nnyo zitukulembera ne tuzisabiramu Mukama n'atwanukula. Be tubadde nga tuyita bannaddiini baffe be tubadde nga tutuma ewa Katonda era nga tugamba nti be basobola otutuukira. Obudde buno be badifendinga ab'enguzi. Obudde buno bannaddiini be tubadde nga twesiga, be tubadde tugamba munno oyo bwe ŋŋenda ewoono ne nneenenya ne njogerayo ebigambo byange Mukama asobola okubiwulira. Obudde buno bannaddiini abali b'enguzi mu ggwanga Uganda, abali b'essente zaffe ez'omuwi w'omusolo gye baddukira ne beekukuma mu madiini. Obudde buno bw'otunuulira Ssaabasumba, Ssaabasumba Ssemwogerere owaffe omusajja Omuganda gwe agenda okusabira Mpuuga atutte ssente zaffe, alidde ssente z'omuwi w'omusolo, ssente zaffe zonna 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 ziri mu Mpuuga ne banne. Obudde buno gwe gwe bagenda okukozesa ogende omusabire mbu Thanksgiving yaki? Yaaki? Ssaabasumba wano mubeera mu church ne muwakanya enguzi, abamu ne tujja ne twenenya nga mu maaso gammwe ne tukaaba ebibi bye tukoze ne mutulaga mbu no mmwe Katonda be yatuma era mmwe be tulina okukaabirira ne mutusonyiwa. Bw'aba ng'omubbi w'enguzi ate gw'agenda okumusabira olw'okuba agenda okukuwaayo ssente, olw'okuba agenda kukuwaayo akasente akatono, mmwe mwerabira Abannayuganda. Obudde buno waliwo ebintu byentunuulira nensoberwa n'ekyokwogera ne kyembula. Ssaabasumba nga tuli mu ggwanga tusaba Kabaka waffe, nga tusaba Kabaka waffe tetumanyi wa gy'ali, nga tumunoonya, oli musajja Muganda Ssemwogerere aba yeddira Lugave, nga tuli mu kumunoonya osirise ogawumbatu ogawu osirise sijja kukyogera kankirese. Osirise. Wabula Abasajja beegasse okutunyigiriza n'okubuzaawo obwakabaka waffe, ate bw'ogenda okusabira. Ssaabasumba mbuuza mu Buganda bwo obukufuula Ssemwogerere? Obukufuula Ssemwogerere ng'oggyeeko lino ery'eddiini ly'olina naye obukufuula Ssemwogerere obukozeeko wali obuuzizza ku Kabaka wo wa gy'ali? Olyoke otambule ogende ewa Mpuuga omusabire? Bw'ogenda okumusabira ogenda kumugamba akomyewo ssente z'Abannayuganda ze yatwala? Ssaabasumba waffe Ssemwogerere oli musajja Muganda wali otuddeko awo oba mu bintu by'obadde ng'oyogera n'obuuzaako Kabaka wo wa gy'ali? Tukooye okutulowoozesa nti nno bannaddiini temukyasinza Katonda wabula musinza Museveni. Tukooye okutulowoozesa nti mmwe Katonda owammwe taliiyo Museveni y'asinga. Tukooye okutulowoozesa nti mmwe temulina kitegeeza temusaba Katonda. Mwe mu ggwanga Uganda mwe Museveni ye Katonda. Ogamba otya mbu nno ogenda kugenda osabire abali b'enguzi? Ogamba otya nti ogenda kugenda e Masaka nga ne Kabaka wa Buganda mu ssaza lye ery'e Buddu tetumanyi wa gy'ali? Tulaajana tuli mu maziga tukaaba, tuboyaana tusaba, tusaba Mukama atuyambe, tusaba Mukama atuteekeko ekisa, tusaba Mukama atwanukule, tusaba Mukama atuddiremu, Ssaabasajja Kabaka alabike. Ggwe otiinatina ogenda Masaka kusabira balyake, kusabira babbi, mbu thanksgiving. Thanksgiving for what? Ng'abaana baffe abasinga bafiira Masaka, abaana baffe Abaganda bawambiddwa e Masaka, abaana baffe Abaganda babuziddwawo e Masaka. Ggwe taata ogenda kubasabira. Tetugenda kukkiriziganya na bannaddiini. Bwe kuba nga kuba nti Obukatuliki mugenda kutuzannya bwe mutyo, Katonda tumanyi gy'asula. Bwe muba nga Obukatuliki mugenda kutuzannya bwe mutyo, nga mmwe bulijjo tusuubira muno mmwe bassaabasumba Katonda bw'ava ku Paapa eri e Vatican e Roma, naffe mu Buganda gwe naffe mu Uganda gwe tumanyi mu Bakatuliki atusinga abeera ggwe. Naye bw'oba nga naawe weegasse ku balyake, bw'obeera nga naawe weegasse ku bali b'enguzi, bw'obeera nga naawe okwagala okwagala obusente buno obwa liitiriiti bwe bagenda okubawa nga naawe otuvuddemu. Bataata, bataata mulabika temugenda kutulaba. Tukooye okutulowoozesa nti Katonda taliiyo. Mwe buli kimu ne musabanga Museveni, buli kimu ne musabanga Museveni, ne mulema okwogera ku mataka agabbibwa, ne mulema okwogera ku baana abasibibwa, ne mulema okwogera ku baana abawambibwa olw'okuba mutya Museveni. Ensi eggwawo mutya Museveni. Abaana bakulumbusa, abaana abawala, abaana abalenzi abaasoma balemeddwa okutuula mu ggwanga lyabwe Uganda olw'okuba bannaddiini batya Museveni. Lwaki temwogerako tugambe temukimanyi? Abaana bakulunguse bagenze mu bwakadaama, abaana bakulunguse bagenze mu bwasikadaama nga baasoma nga basobola okubeera ewaka ne bakulaakulanya eggwanga lyabwe. Tugambe temubiraba temubitegeera. Tebakomyawo kugenda n'okufa bafiirayo. Mwali wali oyimiriddeko mu ekereziya n'ogamba muno bannange abaana baffe abafiiranga ku mawanga balekeraawo okugenda wali okyogeddeko bannange temutuleetera kubambula bitiibwa. Temutuleetera kubambula bitiibwa bassaabasumba, baffaaza, babbishopu, bakalidinaali, basheeke, abasumba mwenna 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 ab'amadiini mwenna mwenna nga muli bakulu b'amadiini temutuleetera kubambula bitiibwa tubeegayiridde. Mukkakkanye akajanja k'essente ke muyina. Mukkakkanye buli kimu kye muyina mutunuulire eggwanga lyammwe nti lisaanawo ng'ate mmwe mwegasse ne Museveni okusaanyaawo eggwanga. Mutunuulire obulumi bwe tuyitamu ng'obudde buno omunnayuganda tekyasobola kukola n'akasente k'ayina nga tekaweddeewo. Mukatunuulire. Bannaddiini twalinga mmwe nga mmwe bwe tujja ne tuloopera kati obudde buno tubatya kuba tumanyi bulungi nnyo bwe tujja ne tubaloopera mugendagenda mu bigambo Museveni ate ekiro bajje batunone. Kakitegeeza tetulina Katonda mu ggwanga. Tulina kwetuukira ffe bennyini nnyini ewa Katonda. Ekyo tetugenda kukkaanya nakyo bannaddiini. Bannaddiini ng'oli Muganda, ng'oli mu Uganda, bakutikirira mu Buganda, wasoma obunaddiini mu Uganda, mubanje Kabaka. Muve mu kwebuzaabuza ng'abafuka banaaba nti gonna mazzi. Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga taliimu. Ssaabasajja Kabaka yawambibwa taliiwo. Gw'ogenda otinatina mbu nno kusabira, kusabira mubbi, mubbi wa ssente. Wali oyimiddeko oyimiridde n'ogamba bannange ebintu nga biyita nnyo, ebintu nga bisusse, ebintu nga bisusse. Kabaka aliwa? Mulyoke mutiinetiine nti mugenda kusabira babbi. Tukooye, tukooye, tukooye. Tukooye okutulimbanga mu ddiini. Tukooye okutulimbanga Katonda bye yagamba si bye mukola. Abantu b'e Masaka mwenna Mayiga agenda kubeerayo eyo mu kuggulawo ebigundi bye. N'abantu b'e Buddu temutukola disappointment. Mayiga mumusabe Kabaka. Mayiga mumusabe Kabaka. Bano abasajja balina engeri gye badde balukangamu ebintu byabwe. Kabaka abuze, Kabaka abula bubuzi, Kabaka simanya, Kabaka alina omusaayi, Kabaka akola ki? Si ku guno omulembe. Si ku guno omulembe Kabaka mwagenda okubulira. Abantu b'e Buddu musabe Mayiga Kabaka. Abantu b'e Buddu musabe Mayiga Kabaka. Temuleka Mayiga kutinatinira Buddu. Mulage nti essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddu lya maanyi nnyo okusinga Mayiga. Tetugenda kumanyiirwa, tetugenda kusirisibwa, tetugenda kutiisibwatiisibwa. Abantu b'e Buddu muyimirire, abantu b'e Buddu musitaadinge, abantu b'e Buddu mukole kye mulina okukola. Mayiga atubuulire Kabaka gye yamuteeka. Obudde buno Mayiga yeefudde Kabaka. Yaggalawo, yaggulawo, yasumulula, yasiba. Ebintu ebya Buganda ebirina okukolebwa ennono nga nnyini byo yalina obikola so si mugwira. Obudde buno omugwira yasumulula, obudde buno omugwira yasiba, obudde buno omugwira yasiima, obudde buno omugwira yakola ki? Lwaki tukkirizibwa, lwaki tukkiriza okuyitamu eyo embeera nga tumanyi bulungi nnyo ebintu by'ennono birina kukolebwa oyo nnyini byo? Nga tumanyi bulungi nnyo ebintu by'ennono birina kukolebwa oyo abisaanidde so si buli muntu. Abantu b'e Buddu musitandinge Mayiga bwe kuba kumukuba bikonde mumufumite ebikonde paka kuwulira bubi. Bwe kuba kumukuba bbi mupame mu buveera mwenna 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 waayingirira bw'ati bwe papa mumukube. Bwe kuba ng'okulwana kugenda kubalema kugenda kubalema abantu b'e Buddu okulaba nno Mayiga mumutuukako emmotoka ze mwagenda okutambulira mwenna mwekweke mu nsiko mwenna nga mupamye mu buveera. Emmotoka tiisiko muzikoleko kye muzikoze mumulage nti nno toyina ky'otugamba okuggyako nga Kabaka waali. Lwaki yeefudde kagumba weegoge? Lwaki yeefudde n'atagambwako? Lwaki yeefudde nannyinimu? Omwana wa Muteesa ali eri asula na mpologoma. Omwana wa Muteesa ali eri asula na bisolo. Omwana wa Muteesa ali eri asula n'okunywa tanywedde, n'okulya nga talidde, ali mu kweraliikirira Buganda. Ono, ono gwe yalonda okumufugirako amufukidde ezzike. Yeegasse n'abalyako okulaba mbu nno amuggyawo. Yeegasse n'abalyako okulaba mbu nno bamuwaŋŋangusa beddiza eby'obugagga bye. Abantu b'e Buddu temutuswaza. Bannayuganda yonna gye muli mbalamusizzaako mwebale bye mutuusaako engalo. Bannayuganda obudde buno Uganda weeri si weerina okubeera oba buli omu we yali agisuubira evuddewo esusseewo. Tuli ku nsonga nnyingi nnyo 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 mu ggwanga Uganda omuli okubanja Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri, omuli okubanja obukulembeze bwaffe Victoria yaffe eyatwalibwa, omuli okubanja baganda baffe abaabuzibwawo, omuli okulaba mbu nno obutemu busukkiridde buli kaseera. Wano wennyini nnyini we nsabira Omunnayuganda yenna yenna akyalina endowooza nti Uganda w'agisuubira weeri. Mukwano nkusaba otuule ofumiitirize ate era otegeere. Bannayuganda ffenna ffenna nga twesibye mu madiini ng'eddiini ze tubadde tukulembeza ng'era ddiini ze tumanyi nti nno kintu kya muwendo nnyo gye tuli era ng'eddiini tukimanyi bulungi nnyo zitukulembera ne tuzisabiramu Mukama n'atwanukula. Be tubadde nga tuyita bannaddiini baffe be tubadde nga tutuma ewa Katonda era nga tugamba nti be basobola okututuukira. Obudde buno be badifendinga ab'enguzi. Obudde buno bannaddiini be tubadde nga twesiga be tubadde tugamba munno oyo bwe ŋŋenda ewoono ne nneenenya ne njogerayo ebigambo byange Mukama asobola okubiwulira. Obudde buno bannaddiini abali b'enguzi mu ggwanga Uganda abali b'essente zaffe ez'omuwi w'omusolo gye baddukira ne beekukuma mu madiini. Obudde buno bw'otunuulira Ssaabasumba, Ssaabasumba Ssemwogerere owaffe omusajja Omuganda, gwe agenda okusabira Mpuuga, atutte ssente zaffe, alidde ssente z'omuwi w'omusolo. Ssente zaffe zonna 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 ziri mu Mpuuga ne banne. Obudde buno gwe gwe bagenda okukozesa ogende omusabire mbu Thanksgiving yaaki? Yaaki? Ssaabasumba wano mubeera mu church ne muwakanya enguzi, abamu ne tujja ne twenenya nga mu maaso gammwe ne tukaaba ebibi bye tukoze ne mutulaga mbu no mmwe Katonda be yatuma era mmwe be tulina okukaabirira ne mutusonyiwa. Bw'aba ng'omubbi w'enguzi ate gw'agenda okumusabira olw'okuba agenda okukuwaayo ssente, olw'okuba agenda kukuwaayo akasente akatono, mmwe mwerabira Abannayuganda. Obudde buno waliwo ebintu bye ntunuulira ne nsoberwa n'ekyokwogera ne kimbula. Ssaabasumba nga tuli mu ggwanga tusaba Kabaka waffe, nga tusaba Kabaka waffe tetumanyi wa gy'ali, nga tumunoonya, oli musajja Muganda Ssemwogerere aba yeddira Lugave, nga tuli mu kumunoonya osirise ogawumbatu ogawu osirise sijja kukyogera kankirese. Osirise. Wabula abasajja beegasse okutunyigiriza n'okubuzaawo obwakabaka waffe ate bw'ogenda okusabira. Ssaabasumba mbuuza mu Buganda bwo obukufuula Ssemwogerere? Obukufuula Ssemwogerere ng'oggyeeko lino ery'eddiini ly'olina naye obukufuula Ssemwogerere obukozeeko wali obuuzizza ku Kabaka wo wa gy'ali? Olyoke otambule ogende ewa Mpuuga omusabire? Bw'ogenda okumusabira ogenda kumugamba akomyewo ssente z'Abannayuganda ze yatwala. Ssaabasumba waffe Ssemwogerere, oli musajja Muganda, wali otuddeko awo oba mu bintu by'obadde ng'oyogera n'obuuzaako Kabaka wo wa gy'ali? Tukooye okutulowoozesa nti nno bannaddiini temukyasinza Katonda wabula musinza Museveni. Tukooye okutulowoozesa nti mmwe Katonda owammwe taliiyo Museveni y'asinga. Tukooye okutulowoozesa nti mmwe temulina kitegeeza temusaba Katonda. Mmwe mu ggwanga Uganda mmwe Museveni ye Katonda. Ogamba otya mbu nno ogenda kugenda osabire abali b'enguzi? Ogamba otya nti ogenda kugenda e Masaka nga ne Kabaka wa Buganda mu ssaza lye ery'e Buddu tetumanyi wa gy'ali? Tulaajana tuli mu maziga tukaaba, tuboyaana tusaba, tusaba Mukama atuyambe, tusaba Mukama atuteekeko ekisa, tusaba Mukama atwanukule, tusaba Mukama atuddiremu, Ssaabasajja Kabaka alabike. Ggwe otiinatina ogenda Masaka kusabira balyake, kusabira babbi, mbu thanksgiving? Thanksgiving for what? Ng'abaana baffe abasinga bafiira Masaka, abaana baffe Abaganda bawambiddwa e Masaka, abaana baffe Abaganda babuziddwawo e Masaka. Ggwe taata ogenda kubasabira. Tetugenda kukkiriziganya na bannaddiini. Bwe kuba nga kuba nti Obukatuliki mugenda kutuzannya bwe mutyo, Katonda tumanyi gy'asula. Bwe muba nga Obukatuliki mugenda kutuzannya bwe mutyo, nga mmwe bulijjo tusuubira muno mmwe bassaabasumba Katonda bw'ava ku Paapa eri e Vatican e Roma, naffe mu Buganda gwe naffe mu Uganda gwe tumanyi mu Bakatuliki atusinga abeera ggwe. Naye bw'oba nga naawe weegasse ku balyake, bw'obeera nga naawe weegasse ku bali b'enguzi, bw'obeera nga naawe okwagala okwagala obusente buno obwa liitiriiti bwe bagenda okubawa nga naawe otuvuddemu. Bataata, bataata mulabika temugenda kutulaba. Tukooye okutulowoozesa nti Katonda taliiyo. Mwe buli kimu ne musabanga Museveni, buli kimu ne musabanga Museveni, ne mulema okwogera ku mataka agabbibwa, ne mulema okwogera ku baana abasibibwa, ne mulema okwogera ku baana abawambibwa olw'okuba mutya Museveni. Ensi eggwawo mutya Museveni. Abaana bakulumbusa, abaana abawala, abaana abalenzi abaasoma balemeddwa okutuula mu ggwanga lyabwe Uganda olw'okuba bannaddiini batya Museveni. Lwaki temwogerako tugambe temukimanyi? Abaana bakulunguse bagenze mu bwakadaama, abaana bakulunguse bagenze mu bwasikadaama nga baasoma nga basobola okubeera ewaka ne bakulaakulanya eggwanga lyabwe. Tugambe temubiraba temubitegeera. Tebakomyawo kugenda n'okufa bafiirayo. Mwali wali oyimiriddeko mu ekereziya n'ogamba muno bannange abaana baffe abafiiranga ku mawanga balekeraawo okugenda, wali okyogeddeko? Bannange temutuleetera kubambula bitiibwa. Temutuleetera kubambula bitiibwa bassaabasumba, baffaaza, ba bishopu, bakalidinaali, basheeke. Abasumba mwenna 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 ab'amadiini mwenna mwenna nga muli bakulu b'amadiini temutuleetera kulubambula bitiibwa tubeegayiridde. Mukkakkanye akajanja k'essente ke muyina. Mukkakkanye buli kimu kye muyina mutunuulire eggwanga lyammwe nti lisaanawo ng'ate mmwe mwegasse ne Museveni okusaanyaawo eggwanga. Mutunuulire obulumi bwe tuyitamu. Ng'obudde buno Omunnayuganda tekyasobola kukola n'akasente k'ayina nga tekaweddeewo. Mukatunuulire. Bannaddiini twalinga mmwe nga mmwe be tujja ne tuloopera. Kati obudde buno tubatya kuba tumanyi bulungi nnyo be tujja ne tubaloopera. Mugendagenda mu bigambo Museveni ate ekiro bajje batunone. Kakitegeeza tetulina Katonda mu ggwanga. Tulina kwetuukira ffe bennyini nnyini ewa Katonda. Ekyo tetugenda kukkaanya nakyo bannaddiini. Bannaddiini ng'oli Muganda, ng'oli mu Uganda, bakutikirira mu Buganda, wasoma obunaddiini mu Uganda, mubanje Kabaka. Muve mu kwebuzaabuza ng'abafuka banaaba nti gonna mazzi. Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga taliimu. Ssaabasajja Kabaka yawambibwa taliiwo. Gw'ogenda otinatina mbu nno kusabira mubbi, mubbi wa ssente. Wali oyimiddeko oyimiridde n'ogamba bannange ebintu nga biyita nnyo, ebintu nga bisusse, ebintu nga bisusse, Kabaka aliwa? Mulyoke mutiinetiine nti mugenda kusabira babbi. Tukooye, tukooye, tukooye. Tukooye okutulimbanga mu ddiini. Tukooye okutulimbanga Katonda bye yagamba si bye mukola. Abantu b'e Masaka mwenna, Mayiga agenda kubeerayo eyo mu kuggulawo ebigundi bye. N'abantu b'e Buddu temutukola disappointment. Mayiga mumusabe Kabaka. Mayiga mumusabe Kabaka. Bano abasajja balina engeri gye badde balukangamu ebintu byabwe. Kabaka abuze, Kabaka abula bubuzi, Kabaka simanya, Kabaka alina omusaayi, Kabaka akola ki? Si ku guno omulembe. Si ku guno omulembe Kabaka mwagenda okubulira. Abantu b'e Buddu musabe Mayiga Kabaka. Abantu b'e Buddu musabe Mayiga Kabaka. Temuleka Mayiga kutinatinira Buddu. Mulage nti essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddu lya maanyi nnyo okusinga Mayiga. Tetugenda kumanyiirwa. Tetugenda kusirisibwa. Tetugenda kutiisibwatiisibwa. Abantu b'e Buddu muyimirire, abantu b'e Buddu musitaadinge, abantu b'e Buddu mukole kye mulina okukola. Mayiga atubuulire Kabaka gye yamuteeka. Obudde buno Mayiga yeefudde Kabaka. Yaggalawo, yaggulawo, yasumulula, yasiba. Ebintu ebya Buganda ebirina okukolebwa ennono nga nnyini byo y'alina okubikola so si mugwira. Obudde buno omugwira y'asumulula, obudde buno omugwira y'asiba, obudde buno omugwira y'asiima, obudde buno omugwira y'akola ki? Lwaki tukkirizibwa, lwaki tukkiriza okuyitamu eyo embeera nga tumanyi bulungi nnyo ebintu by'ennono birina kukolebwa oyo nnyini byo? Nga tumanyi bulungi nnyo ebintu by'ennono birina kukolebwa oyo abisaanidde so si buli muntu. Abantu b'e Buddu musitandinge Mayiga bwe kuba kumukuba bikonde mumufumite ebikonde paka kuwulira bubi. Bwe kuba kumukuba bbi mupame mu buveera mwenna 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 waayingirira bw'ati bwe papa mumukube. Bwe kuba ng'okulwana kugenda kubalema, kugenda kubalema abantu b'e Buddu okulaba nno Mayiga mumutuukako, emmotoka ze mwagenda okutambulira mwenna mwekweke mu nsiko mwenna nga mupamye mu buveera. Emmotoka tiisiko muzikoleko kye muzikoze mumulage nti nno toyina ky'otugamba okuggyako nga Kabaka waali. Lwaki yeefudde kagumba weegoge? Lwaki yeefudde n'atagambwako? Lwaki yeefudde nannyinimu? Omwana wa Muteesa ali eri asula na mpologoma. Omwana wa Muteesa ali eri asula na bisolo. Omwana wa Muteesa ali eri asula n'okunywa tanywedde, n'okulya nga talidde, ali mu kweraliikirira Buganda. Ono, ono gwe yalonda okumufugirako amufukidde ezzike. Yeegasse n'abalyako okulaba mbu nno amuggyawo. Yeegasse n'abalyako okulaba mbu nno bamuwaŋŋangusa beddiza eby'obugagga bye. Abantu b'e Buddu temutuswaza.